Kamishona wa prisoni afande Frank Baine atemera mu jobu ku lwa 5/5 yakakolera ekitongole kya prisoni kati emyaaka 2/9 nga bwatunnyonnyola. Mu ekitongole ekya makomera. Era ndi musajja si mukulu nnyo ate si muto myaka mpeza 5/5. Ekitongole kya makomera nakakikolera emyaaka 2/9. Nasomako era level esemba yo waguru nina masters in science management, nina postgraduate diploma in public administration, nina bachelors. Echenja ulo kwa afande Baine yajja mu Kampala ngazze kweyongerayo ku misomo gye mu mwaka gwa 1989. Ndoza najja mu 98 99 ngazze okusoma kuva kworo mbadde mu kibuga Kampala n'entandikira emirimu gyange ejama komera ekigo prison 98 2022 nebansindika karamoja ne ngole myaka 3 ne mvayo ndio kanzija nenzije mayuge busoga era kwena vile busoga nenzija mu ofisi muno. Mufisi muno na kamara myaka 12. Era ngono msajja mufumbo wa mpeta? Ndi msajja mufumbo kati mpezeze myaka 2 mufumbo. Na abana nzisibala. Njayi no mukazi omu. Okay. Atenga mchala. Nga mchala. Okay. Abana botobala. Abana tobala. Abana tebabawala. Kubanga tebawera. Bwe kituuka ku by'okusoma agamba okusoma kwe tekwali kwangu nga kitaawe yakoma okumuwerera ng'ali mu siniya yaakubiri. Bw'atyo n'atandika okunoonya emirimu ng'ate eno bw'akola bukubirire okusobola okweweerera. Akatuuka mu siniya yaakubiri, taata wange n'agaana okunsasulira school fees. Era kuva ku olwo natandika okwesasulira school fees. Nga nzikozesa mikono gyange nga nkola buli mulimu egiriwo kulima manda waraji suma tamu zimuzifa iranda bwe namara nesini ya phone nsoka mare miaka 3 nga nkola sente abali baluboza ntati kati ya mazage enda kuwasana nzira iyo musume kubanga zeche nali nonya nali njagala kubera nga nsomye nali simanya oba nafuna natuka kudara lyentu seko naye kintu kinali sagala kwejusa bwe butasoma era bwatyo yasoma nafuko msomeso omutendeke family na mulimu kwa okay, togera ku byensi. Obufuzi obwensi. Nga we tugamba leave alone. So go yes, by the way, nsoma nyo. Okay. Nsoma nyo. I am always current. Atene ichira umanyi nasoma na history. Mm. So, nasome sana history at the HSC level for 7 years. Okay. So, I am very current. Okay. Politically, tewari chesigobelela. Na yebo obosu bilanti kwe naba maze mirimu janga. Atenge enda kuda yo kwe simba. Chengolede mu public. Nduweza chimara. Wakili nzireyo. Njagala nyo kurunda. Oba dochi manyi nti ekiroto kye kyali kyakuba musosolo doti. Nga tuchari bato. Era mkatabo kange mbagamba. Nene program zende lukula. Ekiroto kyange okutandika nari njagala kubera musosolo doti. Kubanga bali basajja bali smart be bavuganga emoroke zo mulembe ne atenga nengola yawe nga bwe bajjanga nga be babera our raised abana boni bogera mwene musirika so nenda bandi abo bali basajja ba amanyi nga nange nari njagala kubera musajja wa amanyi naye Katonda ye nankyusa ate nagenda okukakana nga nfuuse musomesa era n'ensomesa emyaka 7. Ono agamba nti ky'amagezi omwana okuwuliriza bazadde be era bwatyo n'abakubiriza okusoma singa baba bafunye omukisa ogw'okusoma. Kubanga awuliziganya n'abazadde kubanga abazadde baba balaba bingi era bagamba obukadde magezi naye oluusi tebakugamba kyamugaddiya. Kwagala okukozesa amaanyi. So nga manyi tigasobola kusinga magezi. So mu byetukola byobanga okola ng'okyali omuvubuka byebijja okutaasa oba byebijja okubonyaabonya ng'okuze. Waliwo of course banji abatasomye nga bayiseemu naye nga bwe bagamba nti obutasoma buluma bukadde. Bwe kibanga kisobose ng'ofunye akakisa genda mu kiraasi. Nti tuleme kutunuulira nti grade A. Okubera woro gwasoka gwofuna obuti gwafuna si bwe bulamu
obulamu buli kukozesa ebintu ebyo bisatu Katonda bye yatuwa. Kusoma ge magezi oba kye tuyita knowledge. Attitude. Nga kamishona wa prisoni asomozebwa nnyo olw'abavubuka abatakyuka ne bwe babasiba emirundi egiwerera ddala. Somoza. Kwe kulaba nti embeera y'amakomera si ennungi ey'okwejumbira. Naye kinneewuunyisa kulaba nti abavubuka bwe tebafaayo beeyongera bweyongezi kubanga bayingira wa amakomera. Navamu navuma ndi abambonya muntu seri nembo nabona ugenda kulaba ngencha ata akora ki akoze sobiyemu so eje kintu kinsomoza sinaba kumanya lwachi ekintu buli omuchama nyindi si kirungi ate abasinga bache jumbira kibagalo okola ye agamba ebyobufuza abikola ku family ye na ku mirimu je ndu yonnabwe bayitu muntu abera mu wabyabufuzi mwana byabufuzi na ebyobufuzi bya bwana bigenda ku family na mulimu kwanyu ayam always current atene ichira manyi na soma na history so nasome sana history at HSC level for 7 years so I am very current politically tewali kisigoberera na yebo obosubira nti bwe naba amaze mirimu janga atengenda kudayo kwesimba kyenkolede mu public ndoza chimara nga tuvudde ku bwa commissioner ono msajja mulunzi era omulimi soka ndunda ante panda nandi akade bayenze genchale ko kufama ndunda ante ne ndunda embuzi ndi mulimi wa rusuku nzigura baninane acres 10 za bogoya si bugaga ndi mukozi toga tabibiri nze siri bugaga ndi mukozi byokulima in fact nunda bume nanka bumyu ndunda mbata so ndi nkore ebyange bora sija kuwa kubanga niwe nabi kuwa bijja kufa boya kala bijja kusa awa tabijja kufa nja kubirunda nayo bonka kasanti oyina wosobola kubirunda ero ina no bwagazi mukurunda obwagazi bombo ino bo ato buina singo ina singa watandika nina yakakokoka nabada tulaba oyo ye afande Baine Frank Baine atubulide story is so much interesting bobango juuliza akasinzo okunyumira we wali watugambide nti omuzadde yalekera omuwerera nga ali musinia tu naye te yalekera kukulwana kulabanga afuka kikyali olwalero kati no gwatwaba olwalero oyinza okubeera eyo ngogamba ebyange biganye mama yandeka ne tata yandeka si kyasobola mukwano gwange ngobulide bubadde nga bujulizi nawe okyasobola okukyusa obulamu bwo leero akatabwe kumukalabi banegendo mugeba kanonyeka akatabo the river of my life kati no gwa traba tosubwa buli weekend tukuletera celebrity socialite politician gwecho nacho yagalo muyita kastaba ntino muntu amanyikidwa mugwanga tugena kwa tumukuletera no omanye ebyo byo badde tomanyi nange Maria Dano kupera ngambi kutusako we 10 ku STV select yenjaulo.